Butereevu ekitundu kyakutaano kyetugenda okubeeramu olunaku olwaleero mu Emboozi za Buganda. Tujja tambulira nnyo ku YouTube. Mukama yalimanyi ate mpozi n'abagazi b'ebyafaayo mwe mumanyi bye mulituwa naye nga tugenda kubanga twongera osomesa ebikwata ku Buganda ate mpozi n'okusharinga history naddala atuukira ku Bwakabaka bwa Buganda kutegeezako ko tujja kwongera okubanga tutondola ate mpozi n'ebitundu ebirala singa tunabeera nga Buganda bwe tutuuze tuwulira nga tugikubyemukko oba olyawo abantu ng'eyongedde okubanga bayingirira ddala mpozi ne culture ng'eyongedde okubanga edda wali tugyetaaga okubanga ebeera tukoma mu kitundu ekyokuna twali tulaba Kabaka Kintu Katikkiro w'Ekisolo nga babula mu kaseera nga mukyala wa omu ku Bannabagereka ba Kintu ku bakyala ba Kintu ng'amaze okuba nga atikkibwa eri amugema ate olwaliwo tutamanya nga ani yali alimutiise wabula ekyaddirira twalaba nga Katikkiro w'Ekisolo ne Kabaka yennyini Kintu bo baabula bubuzi era mu bakabaka betubala nti kuba kuseerera okukisa omukono yes betubala nti bakisa omukono Kintu taliimu era tumubalanga Kabaka ensonga tukyamuta ne Kabaka tumuyita Ssekabaka kuba tukimanyi Ssekabaka abeera yakola atya yakisa omukono tumubalanga Kabaka olw'ensonga nti yabula bubuzi olunaku olwaleero tugenda kubanga tusimbula awo wennyini nnyini tuyingire oluse Obwakabaka bwa Chwa Nabaka olw'ensonga nti yeyaddako awo tulabe obufuzi bwe ne batabani be tutunuulire Kalemeera yadduka mu Buganda siwe kiri mulembe gwennyini gwe gumu ogwa Chwa Nabaka naddukira e Bunyoro tugenda kubanga tunnyonnyoka awantu awo agoberera Emboozi za Buganda amanye ekijja kitya bintu bingi gye tuconnectinga ku Bunyoro awo ndaga tubeere nga twongera okubanga tubisimako olunaku olwaleero nkwaniriza nnyo atwegaseeko anakutegeezaako ko nti bw'osubscribinga likinga sharinga bulirako n'omulala nti ebikwata ku Buganda Emboozi za Buganda ziri wano ye program ejja okuba ate nga etuzza engulu nkwaniriza muganda wange nange ni musanifu nnyo ate nate okuba awamu nammwe nga tunyumya Emboozi za Buganda nga tunula mu byafaayo bino ebyaliwo ate nga abamu ku ffe betukwatirako ddala ne mu musaayi ng'abantu abamu betwogerako oyinza okuwulira nga owuliddemu jjajjaawo ng'oviiramu ddala ekiba ekirungi okumanya obuvo bwaffe tusobole okulaba n'ebyo mu maaso anti atamanya buvo tayinza kumanya buddo kituufu twakoma ku Kabaka Kintu nga mu kunoonya eyali Katikkiro w'Ekisolo yali abuze ne Kabaka abulira okwo Abaganda batuula abataka batuula amangu ago ne bagamba kati ekirina okuba nga kiddako kwe kutikirani Chwa Nabaka n'abeera Kabaka alina okuddamu twagambye gwali mwaka ki awo 1230 awo Chwa Nabaka ali engoma kati Chwa Nabaka obufuzi bwe mwazalira omulangira Kalemeera njaga tubeere nga tufokasinga awo olunaku olwaleero ebintu byatambula bikyandala ku ludda olwa Chwa Nabaka nga Kabaka wa Buganda kale sooka katunye Chwa Nabaka ono mwana wa Kabaka Kintu ng'azaalibwa Nambi Nantutululu mukyala wa Kabaka Kintu yazaalibwa Nantutululu mukyala wa Kintu nsinga okwogerako muwala wa Ssemandwa omuteka w'ekika ky'Engeye era nga Chwa Nabaka ono yalina abakyala babiri abamanyiddwa abakyala abo mwalimu Nakku muwala wa Katikkiro we Walusimbi Katikkiro we yamuwa muwala we ate ne Nakiwala naye y'omu ku bakyala be yalina abakyala babiri abamanyiddwa naye ng'abaana be omwana amanyiddwa omu yekka ye mulangira Kalemeera oba eyayitibwanga Kintu kya Mukama abalala tewali abategeera nnyo teri amanyi baana be balala teboogerwako ku Chwa Nabaka ku Chwa Nabaka boogerwako be bano nga Chwa Nabaka ono nno ye yaleetera abalangira okweddira emiziro gy'abannyaabwe kigambibwa nti ku mulembe guli babanga balangira ku mulembe guli beddiranga kika kya Mpologoma kyekyali ekika Kabaka Kintu kye yali atandise nga kyebeddira abalangira bonna beddiranga Mpologoma ate oluvannyuma mu kiseera kya Kintu abamu ne beddira embwa abataka abamu abalangira abamu abaana ba Kabaka abamu ne basalawo ne beddira embwa
abamu ate abalala ne beddira engo kwegamba nti byonna byali byava mu ki mu lulyo lwe olulangira nga bo basalangawo kati kabaka Chwa Nabaka waafuukira kabaka ng'abalangira abasinga beddira mbwa. Era awo we wava erinnya ly'omukulu w'ekika ky'embwa okuyitibwa mutasingwa, nti lumu kabaka Chwa Nabaka yali atudde awo n'abalangira nga batudde, kati embwa nejja n'eri obubi mu maaso ga kabaka. Kabaka bwe yakiraba ne yeesiwala nnyo n'agamba sinza kweddira mbwa. Umeddira embwa siriimu. N'alangira okuva na leero seddira mbwa. Okuva na leero tweddire abalangira n'afuganga tweddire ebika bya bamaama baffe. Kabaka yennyini n'atandika okweddira ekika kya maama we. N'adduka mu kika ky'embwa. Kati ne bawaawo empaka nnene nnyo ne muganda we mutasingwa. Muganda we n'ayomba nnyo. Ova otya ku kika kyaffe, ova otya ku kika kyaffe. N'amutuma oli nno mutasingwa musango kubanga owakanye nnyo naye era tojja kunkyusa mutima. Ab'ekika ky'embwa jjajja we wajja erinnya erya mutasingwa mu kuyomba okwali awo nga kabaka asazeewo. Kabaka agenda kimanyi ekitegeeza olaba nga kabaka ava mu kika. Era balina olugero abatakankwenge engoma yaabwe ab'embwa abatakankwenge nti baba balyamu olukwe ne baleka kabaka n'akulosinga okuva n'ava mu kika kyabwe ne yeddira ekya maama we. Yeddira kika ki olwo? Yeddira ngeye agenda mu kyengeye ekyengeye kya maama we nambi nantuttululu. Kati Kalemeera ono kabaka Chwa Nabaka ono yazaala omutani gwe bayita Kalemeera era amanyiddwa nga kintu kya Mukama nga kitaawe waali kintu. Erinnya lino baalyagala nnyo. Kintu bwe yali akyaliwo nga yafuga Chwa Nabaka yazaala kintu n'alaba ku muzzukulu Kalemeera era kintu n'ayagala nnyo muzzukulu ono Kalemeera. Era kitegeezebwa nti kintu buli we yagendanga ng'agenda n'ono muzzukulu we n'amutuuma n'erinnya kintu kya Mukama. Chwa Nabaka tannafuuka kabaka tatyamu. Kati Chwa Nabaka atyamu nga obubonero bwonna bulaga nti kintu yali alonze omuzzukulu yabadda mu ntebe nga n'eddiba ly'ekintu lye yayambalanga ng'oluusi alinaanika omuzzukulu era ng'oluusi ne bw'atuula atuulawo ku kiwu kabaka w'atuula awamwawula ku bantu abalala ng'atuula n'omuzzukulu waggulu okumulaga nti bwawufu. Kati tutuuka wano kabaka kintu amaze okubula Chwa Nabaka afuuse kabaka. Chwa Nabaka bw'afuuka kabaka Kalemeera engeri yali ayagala nnyo jjajjaawe gwe baabeeranga naye buli wamu ye yasinga okunakuwala nti jjajjaawe abuze. Mu nnyiika eyo n'asalawo okugoberera kitaawe buli gye yalaganga ng'agamba nti jjajjanga kitange tabulanga jjajja. Kati n'amubuza emirembe nga taata we buli bw'alaga oba agenze mu bakyala be oba agenze buli we yagendanga ng'omutabani amwesibako ng'agenda naye agamba nonno omwana ono omwana ono afuukidde akabuzi ak'ebitanga ng'omwana amubuzizzaako emirembe omwana ono mukole ki? Kwe kutuula ne katikkiro we Walusimbi ne babimumuunyamu. Katikkiro Walusimbi n'agamba tumusibeko omusango nti olukwe luva ku Walusimbi ne kabaka banyumyamu ebyabwe. Kabaka alaba emirembe gimubuza omutabani amwesibako nnyo. Walusimbi ne magezi lwaki tetumusibaako omusango nti wamukutte mu bwenzi ne mukyala wange. Lindako wano kintu yamala okufa yamala okubula omutabani Kalemeera omuzzukulu no kati mutabani wa Chwa Nabaka kati yesiba ku kitaawe anti uli yabeeranga na yabana jjajjawe nga awedde ali wali alinga ekyekalagiro fuka kabaka kati kabaka amaze okulya engoma taata we ali Chwa Nabaka owedde era limutambulira kagana lyana lino ate nga lyana likuze lyana likuze naye nga taata waliyo telimuvaako sima lyagala ntebe egamba kati ebyo bibaawo amugamba tumufaatigeko ekisango nti abadde ne mukyala wa Katikkiro
era bw'aba n'amuleeta eri ggwe kubanga gwe mulamuzi omukulu nze mulamule mujje tumulamule tumugobe tumusindike e Bunyoro bw'anaavaawo nja kufuna obuweerero bwe batyo bwe baakisalawo era nga bwe baakisalawo bwe baakikola era Kalemeera bamuleeta ewa kabaka ku musango nga gumusinga era bwe gwamusinga ne bamulagira okuleeta olufuubanja ke luki omuntu yazanga omusango omunene mu Buganda nga bamugamba okugenda okuleeta ebintu ebingi ennyo ebitabalika ebitasobola kubalibwa mu kubala okwaliwo mu biseera ebyo nga kitegeeza ekibonerezo kyozizza kinene musango gwa naggomola nga bayinza okugamba oleeta ebintu ebitali mu Buganda okugenda osuubula ebintu ebitali mu kubanga mu biseera ebyo tetwali nnyo nga tetulina nnyo technology iron smithing technology okusaanuusa ebyuma okukola enkumbi na biki kati tuma e Bunyoro aleete enkumbi nga500 azireete kuno okuliwa azitunde abantu babeere n'enkumbi ebibonerezo byalinga simala bwebibonerezo ebyo ojja n'osavinga ekibonerezo ate community neefunamu abantu ne bafuna enkumbi ez'okulimisa kubanga enkumbi tezaaliwo kati bwebanga nawe agenda ali nawe n'ofunamu mbozi ate nawe n'ozitunda kati bamutuma okugenda e Bunyoro jjukira e Bunyoro efugibwa Owinyi asooka Chwamale gwe twayogerako luli ebiseera ebyo yaliwo Chwamale Winyi agambibwa okuba mutabani wa Kintu abamu bamuyita muganda we ambaga muganda wa Kintu abalala bagamba mutabani we Owinyani Winyi Chwamale Mwanga mutuufu ayinza oba yali mutabani wa Mwanga Winyi Chwamale Mwanga olaba nti linnya lyagala ofaanana ne Chwa Nabaka kati bamusindika okugenda eyo naye nga bwali omulangira Winyi Chwamale Mwanga Winyi asooka eyafuganga Bunyoro ng'asinziira ekibulala mu Ssingo tugende maaso kati okumutuma okugenda eyo ku lugendo oluleeta olufuubanja engeri gyali omulangira teyagenda yekka omukulu abako n'abaleebeesi kati baani be yagenda nabo yagenda n'abavubuka ab'enjawulo naye abasinga okumanyibwa omu ku bo ye Katumba Abawankima Katumba oyo nga yali mwana wa Bwoya yali muzzukulu wa Bwoya linnya oba Bwoya nga okyaliwo Bwoya linnya manyi nti ejogera yaffe nti yo Bwoya linnya Bwoya yali omuggazi wa Kabaka Kintu omuggazi Kabaka Kintu nga Kabaka bw'aba agenda okwebaka omuntu eyaggalanga oluggi lwe omuntu gwe yasembanga okulaba ye yali Bwoya ate oyo Bwoya kivaawo Bwoya ekyo kyava nno kati oyo Bwoya yali mwana w'omutaka Ssebukyu omutaka Ssebukyu ye jjajja w'ab'ekika ky'Enkima otaba sirias osigala kati Bwoya yali mutabani wa Ssebukyu Katumba yali muzzukulu wa Bwoya nga mutabani wa Ssebukyu yali jjajja w'ekika ky'Enkima okutuusa kati omuntu eyasookera ddala okweddira enkima mu Buganda ye Ssebukyu kati Ssebukyu oyo afuuka yali Balaasi Kawagalo juga twamwogerako nti bebamu ku baali mu lukiiko Balaasi Kawagalo yali olwali ennono kati Balaasi Kawagalo oyo Kabaka Kintu bwe yatambulanga ye musajja we nga abantu bawanga Kabaka Kintu ebyokunywa naye n'ebyokulya nga yasooka okubirozaako okukakasa nti tebiriimu butwa kati ande bagamba bwe tuleetera Kabaka ebintu oyo yabijjako obukyu ne bamutuuma Ssebukyu nobedda nninda Ssebukyu ekisibuka kati Ssebukyu oyo ku mulembe gwa Kabaka Kintu akaddiwa yakula n'akaddiwa bw'akaddiwa nga tekyasobola kukola mirimu gye egy'okuggalira Kabaka nekikubanga ebirwadde bingi anti kakulu asomba akwata mutabani we Bwoya amutwalira Kabaka Kintu Kabaka Kintu ono mutabani wange muleese akuweereze Kabaka Kintu naga nga takufaanana kwe kumuga ono mutabani wange Bwoya omwana n'afuuka Bwoya kati Bwoya ye jjajja wa Katumba kati Bwoya akwata Katumba akwata Katumba ng'amubaliza ebyobufuzi mu biseera by'omu maaso omulembe genda ne muvubuka munno genda ne Kalemeera omuwerekere genda omuwerekere tomanya kinaavaamu ebirungi kati ne Ssebuganda
oli mutabani wa kintu kiweewa wa Buganda yali namutabani we gwe bayita Segamwenge naye alaba ekibalo naye nga muto nga muvubuka Segamwenge n'agamba Segamwenge nawe genda werekera ku muganda wo kwega bintu byonna byakubala nawe werekera muganda wo kubanga jjukira Segamwenge aba muganda yali mulangi yali muwologoma nga muganda wono wa Kalemeera agamba genda ne Kalemeera onaamukuuma aba muganda we era oyo Segamwenge oluvannyuma yafuuka w'amaanyi n'afuuka mukulu w'ekika ky'empologoma nga bakomyewo tujja kutuukayo kati abalala ne bakazi Lwendo Semmandwa azaala Nambi Nantuttululu naye afuna omwana naye alinayo omutabani yaga kitabani kya ebibalo ebiri awo kwegamba onagenza mu kibonerezo naye tewaliwo abamubalirako ndesenga ogenda naye okuleeta enkumbi nno nga kya bbeeyi ate mujjemu enkumbi ala zigenda kukolawo enkyukakyuka mu bantu ba bulijjo kati senga nawe obeera mu lugero olwo ojja kuba naawe oli eddaala liri nnyo kuba otumula basobola okuba kabaka kati naye atuna mutabani gwe Lule Kyesimba amuyitaani Lule Kyesimba naye bakazi Lwendo agamba mutabani gwe Lule Kyesimba nawe genda kati abo bamu ku bavubuka abagenda ne Kalemeera Kalemeera ye gyagenda ndeero tetulinawo bulungi Kalemeera atuuka kati Kalemeera bw'agenda batambula olugendo luwanvu bayingira Bunyoro bwe batuuka e Bunyoro ne babaaniriza ate yabanga wala nnyo yatandikiranga wano Singo batuuka e Bunyoro babaaniriza babawadde ebijjulo na biki kabaka Winyi olw'okuba ono bafamire amwaniriza atwala Kalemeera sula naye wali owa mukyala wange omugole ew'omugole bw'oba osula ensiisira y'omugole mwamusa asule anti balina abakyala bangi kati alinawo omugole alinayo omugole kikyala Kihima nga bwomanyi Abahima Miss Kathy ekisheshe ekihima birina enjawulo Abahima be balaalo bisheshe amugamba amuteekera Katonda yamunda bulungi nnyo anyirira anti Omuganda agamba toyiranya muzigo muliro gusaanuuka kati addira Kalemeera amuteekewo ekihima ekihima kye Kiwanyana ow'enseenene kikusuze kyava mu Ethiopia jjukira ab'enseenene luli twakugamba nti ab'enseenene babajja mu Ethiopia Bahima kintu be yajja mu Ethiopia kati ono y'omu ku bo muteekewo ekihima nti Wanyana muwala wa Kajubi nga beddira banseenene Bahima kyokka alinga atawulidde nti ono ebimujja e Buganda Buganda yabadde ne mukyala wa Katikkiro naye amugamba oba byali bituufu tomanya byandibanga byandi amugamba sula okusinza ku byaddako kati Kalemeera ng'atandika kukola mu Bunyoro kunoonya nsimbi kugula nkumbi kubaweesa taweebwa kapito ng'ava e Buganda alina genda e Bunyoro opakase ofune sente ogule enkumbi ojja ozitunde kugamba bagula obudde abeere nga tali mu Buganda kati ekyakozesa ekyamuleesa n'abavubuka bano bo be banaakola bapakase bamuyambeko okufuna kati ne babeera mu bbanga eryo we yasulanga ewawanyana kati ono Winyi teyamusuuzayo lumu lwokka beererayo ddala Winyi teyali siriyasi ng'amanyi ono talina ttabu ng'amusuza mu kisaakaate manyi babanga n'ebisaakaate kati buli mukyala nga banya ekisaakaate kimu oba busiisira nga 20 kati ng'asula mu kisaakaate ng'asula mu kisaakaate ekyo ate ebyavaamu nga tamutikka ettu ng'atikka Wanyana toli waka oli Bunyoro otise Wanyana mukakabaka naye amannya nga gafaanagana anti Wanyana wa nseenene enseenene yeva Bunyoro enseenene yali yava ku Buganda n'afumbirwa eri yali wa nseenene n'afumbirwa muwala wa Kajubi nga wa muwala we n'afumbirwa eri kitegeera n'afumbirwa Omukama ati yasanga ekihima kiri eno kabaka atali siriyasi Winyi amugambe sula eri ati alese Kalemeera mugambe sulaawo naawe n'amulagirako bwerere amaddu ne gamusula ekyavaamu ekiddako ng'amutikka ttu kati Kalemeera nga bw'omanyi olubuto terwekweka luvaayo
bikolera mu nzikiza olubuto lulinga kakira ka mbuzi tekakweka byama luvaayo ate kabaka winyi ng'amanyi nti aludde nnyo okugenda ew'omukyalo oyo mu myezi bwegiti olubuto we lusuubirwa naye talinnya olw'ensonga nti waliyo Kalemeera toyinza kusooba Kalemeera gyali n'amanya kati Kalemeera akwata bavubuka banne bano nga basalawo badduke n'enkumbi ze baali bafunyeewo balinawo obukumbi bafunyeewo ze bafunyeewo obanga 100 awo bazikwata badduka besegulira ekibabu badde mu Buganda badduka kati batuuka ekiseera nga Kalemeera n'akoowa badduse ennaku ntandise okukkiriza wandibeeranga fozi bugaye kwali kuwaayiriza ku mukyala wa Lusimbi kati baddukidde ennaku eziwera nga 2-3 tebakomba ku kantu amagye gabagoba batuuse awantu kabaka omulangira Kalemeera n'agamba nze mundeke wano wansi w'omuti nfumbule mugende muyiggeyo ensolo mbyeko kendya yali akuliriddemukko olwo era nga abakulu abatera okwagala okufa nga aliika yali muvubuka ye ng'ayagala kimu bayiggeyo ensolo awo kumpi yali amanyi naye bali abanoonya ensolo ate ne banoonya ennaku endala nga 3 nga tebafuna nga tewali nsolo saasira abaali abayala ne banoonya ensolo ey'okuyigga kati bagenda okudda ng'omulangira obulamu bwayise dda nga yaseeredde ng'atandise n'okuvunda bwatyo Kalemeera bwalugulamu kati bamusanga mu mbeera eyo tebalina kyakukola ne bajjako kimu kabaake bamugyamu akaba kubanga baali tebalina ngeri yakuuma mulambo ogwo tuno n'ekika kyaffe ekyempini tulina kitunguzi jjajja waffe yasooka bamugyamu akaba gye kali emuyenje kati ne wano ekiriyo kiggwa kya kitunguzi awo abantu anti abedda bakuumanga nnyo akaba ngeri gye tutaalina ngeri yakusitulamu kutambuza muntu ezo kati naddala babadde abalwanyi nga afiiridde wala nnyo n'ewuwe nga tebayinza waki balonda kaba omwoyo omuganda akkiriza nti omwoyo gw'omuntu guli wano guli mu kaba oy gyeko mutwe ojja n'omutwe akaba nti mwemuli omwoyo gw'omuganda gusigala muno nti omuntu gw'omuganda guba mu kaba gusigala mu kaba yatagala tukumalirize naye bakomyawo akaba n'enkumbi etonotono ze baali nazo era we bazikomyawo ne bamuzimbira ne baziika akabaako era ne bazimbako ennyumba olw'okuba yali ne wabanga amasiro gafuuse amasiro n'abanga bakabaka era amasiro ago okutuusa kati weegali yemulangira yekka alina amasiro era amasiro ago kuliko enkumbi ezo ezimu ku zo zikyaliko ku ngulu gali bayitayo Bulemeera kiri mu Busiro n'ebifo ebyokukya ebyogenda okulamulako tubiwulira genda olaba ku nkumbi ezaali ziva e Bunyoro mu myaka egyo enkumbi ezo kubanga nsiisira amasiro ago nsiisira kati waggulu ku kitikkiro kuliko enkumbi ezo ze yajja nazo ezimu okuva e Bunyoro okutuusa kati kweziri era n'atuumibwa erinnya Kalemeera omutikkiza nkumbi mu kufa olw'enkumbi ezo zateekwa waggulu ku kitikkiro era ayitibwa Kalemeera omutikkiza nkumbi kati kwegamba tiyafuna na mukisa gulya bwakabaka naye ekirungi bavubuka bano be yajja nabo Katumba ye teyadda ate Katumba asigalawa e Bunyoro bano we baddukayo yasigalayo olw'ensonga baleseyo omwana tuleseeyo ettu lyaffe mwattu wetujja okutandikirawo wejjini tukwebaza nnyo bw'obanga obadde okyatambula naffe n'olwaleero kino ekitundu kibadde kyakutaano tugenda kujja n'ekitundu eky'omukaaga nga tutandikira ku mulangira asigala muwannyana ewa kabaka wenyi saidi zaawo e Bunyoro bwe yali nga Kalemeera adduka nga amaze okubanga akola emisango gye yakolayo omulangira oyo eyakomawo kutaasa obwakabaka nga buli wakati mu kaseera kakazigizigi nga tubuuza mulangira ki ayinza okuba nga addako okulya engoma jjukira ndi mulembe gwa Chwa Nabaka twali tumanyiwo Kalemeera yekka
era ndowooza ne bw'oba ng'ogezaako okutaganjwa ebitabo nti ye mulangira eyaliwo yali ayinza okuba nga avaayo okulya obwakabaka kati obuganda bwali mu kaseera akakazigiziga bwebuuza ani agenda okuba nga alya engoma subscribinga likinga sharinga atujja kuba ate nga tutandikira awo ekitundu kyaffe eky'omukaaga tukutadde